weekend yeno ku Delta TV. Mbade nkulinze ngankunonya mbuzo badenga wa buli kintu kunsisi bako lunaku lwakyo bwekityona buli mfano lunaku lwayo ngumikiriza nyo nyo mitwa nyo nyo nga n'omutima gwako gwasakuze yone What a Sheikh Arafat Charazi we agambye muwala muwala wa Haji Kasita Isa Sechito gwe bayita Nakate Hamida banange kanakate kabikiridde bulungi ne kanyuma ate nga mukuyingira mu kidaala yajjidde mu mmotoka omukolo gwasitudde abagagga banange haha ate oluvannyuma lwe tunaavaayo tulyoke nkutuuseeko ka small model black beauty ow'emmamba nga nze gwe bayita Esther Nansubuga ng'agenda n'omuzungu we nanyini smile bamutumye ever smiling Timothy Light Timothy Light yayimbidde mukyala wa kayimba omazo kikola ate batubulidde n'engeri gye basisinkanamu online a dating page online afro labo yabadde mu kidaala ate ku mukolo mukobadde ka anoonya nange ntya anoonya mwavu mweru chocolate nice physique olwo oluvannyuma omukolo omukyala n'atubulira kiki kye yali asinga okwetaaga kireke kubula ku mukolo gwe yatuwadde n'ensonga I love the way you talk. You make people look for men before they actually want. You're not so useful. You program your Kwanjira Nebaga Kudelta TV. Kusande, no sas gena kwera kuminemu, mpakemu, nange Sharita. Hey, oba jenga wanga wankuba makulega la vune nubu kakem kukunye tele doba jenga wa.